omwaka oguwedde, omukulembeze eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni yalagira ekitongole kya KCCA okwebwa obuwumbi bw'ensimbi mukaaga okuddaabiriza enguudo mu kibuga Kampala ezaali zijjudde ebinnya ebikirako erigenda ettanda ewa Walumbe. Ekyaddirira ye mutabani w'omukulembeze eggwanga mu kiseera kino nga yaduumira amagye ga UPDF General Muhoozi Kainerugaba okulambula enguudo eziri mu mbeera embi ngaali wamu n'akulira ekibuga Dorothy Kisaka. Ensimbi obuwumbi mukaaga kyategerekeka nti zaaweebwa egy'erikuuma omukulembeze eggwanga erya SFC okuddaabiriza enguudo mu kibuga Kampala, era bano baalabwako nga batandise omulimu ogw'okuziba ebinnya ku nguudo ez'enjawulo. Ne batandika okukola. Bwe tutuukidde kati mmwe munaaba abajulizi nammwe, ebinnya byeyongera bweyongezi, enkya n'eggulo bingi makubo gawomogose. Naye tulina okumanya ekintu kimu, enguudo zetu SFC zeekolako nguudo nkadde. Kinga kubeera n'olugoye nga lukadde nnyo. Oba otereza wano nga wanawala wayulika. Kyobanti abantu balowooza nti SFC emirimu gyekola si miramu. Okusinziira ku Lord Mayor wa Kampala Salongo Erias Lukwago, mu nteekateeka eno SFC yalina okuziba ebinnya okwetooloola eggombolola ettaano ezikola ekibuga Kampala omuli Kawempe, Makindye, Nakawa, Kampala Central ne Rubaga. Wabula nga mu kiseera kino we twogerera tewali kyamaanyi kyakoleddwa. Toto ey'ebinnya byonna square meters nga giri 229,765. Kakati nga tusuubira nti we tunaatuukira wano mu Mei nga byonna ebinnya biweddewo nga bannakampala bali bayita ku Kampala atali mu binnya. We butuukidde olwaleero ng'enguudo mu kibuga Kampala ziringa nnyanga za Walumbe era ezisinga obungi ziri mu mbeera mbi. Enguudo nga Salama Road terunnatandika. Bw'obuuza lwaki terunnatandika, bagamba nti Chief Government Valuer tannaleeta lipoota ey'abantu ababanja tubasasule eruguudo olutandika okutandika. N'obuuza Chief Government Valuer, oli ku ki? Oli munnayuganda naawe olaba embeera bannayuganda gye balimu? Kino kye kitabudde Salongo Erias Lukwago n'atuuka okwebuuza engeri egyo erikuuma omukulembeze eggwanga erya SFC gye likolamu emirimu, kubanga buli lukya bannakampala bongera kunyigirizibwa. Lukwago nga guno gwe mulundi gwe ogusookedde ddala okwogerako eri abamawulire oluvannyuma lw'okusibulwa okuva mu ddwaliro e Buyindi gy'abadde afunira obujjanjabi era alagidde avunaanyizibwa ku by'okuzimba enguudo mu gye lya SFC. Lieutenant Kikomeko Kigongo okulabikako eri olukiiko olufuzi olwa KCCA anyonyole ku ngeri eggye lino gye lyasaasaanyaamu ensimbi obuwumbi omukaaga. Ajje ne bino wammanga kontrakiti zonna ze baamuwa n'ebiziriko, sente mmeka zaasaasaanyizza ne ttiimu ya SFC, ebinnya bimeka bibazibikidde, bimeka ebikyaliwo, era n'ebirala ebikwatagana n'ebiwandiiko ku ebyo byonna abituleetere. Kino tumugambye si kumusaba busabi, ayinza okitwalanga okusaba kiragiro. Amyuka akulira entambuza y'emirimu mu kibuga Kampala, Engineer David Luyimbazi, agambye nti eggye lya SFC lyaweebwa obuwumbi bw'ensimbi bubiri, nga ku nsimbi zino bakakolako enguudo omuli olwa Apakololo, Kamisi Road, Matini Road, Wilson Road, Rashidi Kamisi Road n'enguudo endala nnyingi. Era n'agamba nti bamativu nti omulimu ogwakakolebwawo gujja mu nsimbi ezaaweebwa eggye lya UPDF. Kati MOU gye twasooka okusayininga ya bilioni bbiri. Section repairs bakola ziweza 2 kilometers, kilomita bbiri. Katujja kwesanga nga zo enguudo zino ze njogeddeko ziri kilomita nga kumi. Ne ku ezo kilomita kumi tugenda kukolako kilomita bbiri. Section ezisinga okubeera embi. Mu mbeera eno Lord Mayor ayise olukiiko olugenda okubeerawo nga 29 omwezi guno, era ebimu ku bisuubira okwogerwako y'ensonga y'eggye lya SFC okulemerera okukola enguudo mu kibuga Kampala. Mu mbalirira eyakasomebwa mu Paalamenti gye buvuddeko, ekitongole kya KCCA kyaweereddwa akatabalika k'ensimbi kalamba mu obuwumbi 13.4, ng'ensimbi zino zisuubira okuva mu gavumenti eya wakati, banka y'ensi yonna, ssaako n'ezo ezigenda okuva mu Uganda Road Fund. Zubairi Lwalira, BBS Terefayina, Gambuze. Kulikayo Zubairi.